abantu bana abakedinga zikyali nsibe nate nga bala bakola mwakedi ezimu bo bali kuki era muza kuyinza kuza coach inze nsongeza ngenganze ekilowoozo kyange ba opening a kids kuba buli omu ayagala okukola kuba kati n'emyezi gigenda ate nga we have to pay kati myezi ena kati omuntu ogenda ataniko ky'omugamba asasula emyezi ena they are not working ate bayina rent ebeera yeyongerako buli dakiika buli mwezi ogugwako baba bayina okusasula tewali akedi nzigule all our kids are closed okujaga na maduka gali maaso it's not part of our kid. Okay, it's part of our kid. Ne kuwa kuba nti wantu babera nyo congestion abantu babera banji nga babera munda no a distance that also bala kati omuntu ajja kani kwa bali ne duka lyaffe Tering is a new one to manning over the lava. Catwala kids at Zimga Zibera congested, why is it congested? Catao, Tenang, Jogging them. Quezim Zidic congested and Tedzidi, cutting gain or terry congested, of course. Even behind, even inside, Tawari congested. Yeah. Many against the Jessica. Jessica. Jessica, for your time, okay? Webali nyo webali de dala Jessica. Ne Jessica wade mukambu. Mumukola chi mukampala bana bato. Tuja tambula mpola mpola. Tugende ko wano. Webayita ku Energy Center. Energy Center na yamaduka magule gego wansi goka. Ago wagulu go si magule. Nolesho ndo zembera yeyo. Muku bizimbe mchibuga yita naba kugulwa. Kede zisenga de zinaba kugulwa. Suja kugamba antichi. Tunayogera n'abaana abasobosi gye balikomu gye balikabaku ate tuli ku kimu naye tulaba tuli wantusiba ku mbalaza bantu abaali beekola emirimu gyaffe bagamba mbu akedi zimulimu zibeeramu abantu bangi omwo mubeeramu abantu ki ababeera omwo mu akedi bwoba nawe okitunuulira nga wabadde waguddewo waba n'abantu abali ku lubalaza kuno be bakolera omwo kyetega nti bano abantu abali wano bajuzeyo akedi bakebagano gitugulira tukole abantu ababeera mu akedi basinga abali wali mu kikuubo obungi ababeera bosanga nga bali bwe bati bali wamu kati tetumanyi oba lino kkobaane lyatulemesa nsi oba kkola ki twasigala tubeera ku mbalaza kulijaa ne tulekaa ne tuddayo nekyokola gye tetulina tuli awo bwe tutyo bwebabeera balwawo okugula ebikolerwamu bino ebimu bawa nsonga ki oba tebongaana okugulawo nze ate obala n'obakkiriza kitegeeza wali wensi anti bo baagamba tugamba nti bagulawo gano amaduuka agali ku kkubo abakolera munda eri oba eri munda ebeera abantu abangi tetumanyi naye ng'ate eri munda eri gye bagamba ebeera abantu katera kino ekizibu kati ngaffe kwe tukolera wano eri teri bantu babeerayo naye nalaba ameri yakyambadde yawooza musimanyi nze ngenda okugula bugaali ne ndaba ng'akedi zibeeramu abantu bangi eyo mu bugaali eyo wansi naddala wano bugaali kuba buno bugaali wano mu kibuga Kampala wano basinga okutunda obugaali babutunda eyo wansi teri bantu babeerayo mu bugaali eyo wansi bwogamba nti nabageragana n'abantu ababeera wali mu kikuubo lwaki tebakwata kikuubo kiri nabo ne bakisibako abo abantu babeera mu kikuubo ne bakola ki nabo ne babagaana abantu bano bali bakolera waggulu embeera bagisanga batya emmaali yaabwe betundibwa mu mmotoka baabivaako balinze bo basiraane balala bo bayongere mu maaso kiki abaalina emmaali yaabwe abamu era amaduuka gaago bagasaba emmotoka ziizo bateeka omu ebintu ne beeyiizayiiza awo ku makubo ate kakati ba Land Road bagambe ki Land Road era ajja kulinda we banaggula wajja abanje ani alina okulwanirira akedi eyo kuggulwa Land Road obanze omupangisa kati omupangisa kati tukole ki twalibadde tusobola okwerwanirira naye tugenda kulwana tutya tudde mu kkubo tuggale amakubo tuoce ebimpiira tukole ki kyetaagisa ekyo tuukayo kakati tukole tutya okulwana tulwane mu ngeri ky'okulaba nti nno naffe tuba tuggulira katugambe gavumenti yaffe terumirirwa ffe bantu nga tusiriikiridde nemanya ti abantu bano bali bubi basaanawo okuba nti bakola bafuna ekyokulya bo gavumenti yaffe ewulira muntu amaze kuvaayo ne yeekalakaasa nemanya ti ono wavideo ali bubi yetera owooleza abantu negamba nti abantu bano okusinzira ebbanga etumazekugina emyezi gyabwe esatu enaawo nsinga okutya ati kakati tebasobola kwogera n'abantu nga tebakulaba mu dduuka
Kati gwe nyumba webanga gwoline nyumba olirandio kati katugaye muzigo ina abantu emizigo je basulamu. Nenga te bachaji sulamu basula bweru enyumba za sibwawo. Oyinza okuja no mugama anti no mpasente. Ero lina kumulinda no gama anti ya enyumba yange bajisibiramu ebintu byo. Kitegeza anti gwe nalinja kufalaga mpangisa wange njagala sente ando lokola mpangisa akuddamu ki. Owulide. Kati bantu wali toyinza kumanya kichichi muntu kyayogera okuja konga baguliddwa we egundi. Nokolaba landio daze agama ati ha kino kiri bwe kiti nimulo kamera kye muteesa ne kati abantu tebacha akola tebacha kujja kati bana abali ko buduka boda babuno butono bebo bokka bakola kya bakola omusajja akagali kale jaka gali ke kamuna akateeka okulwaza site council nayo bisede bele ita wan edawa ne deri eyagala kutwala kagali omusajja akatundirawo bakuyita bali tuguli defena tukole bakuyita zebampita Ramadhani boga ya nziza mu ko Ramadhani we bale nyego bale dala we gala kuogera ko nafe obadde otu ababulabi jangu juuli atona ajitegero tyanga to oli wala tulagirize tubenga bali bukuyomba njagala soka gwenzile ko mukuru abantu bana akedize basiba amaduka tali na bakuguru awo oloza bali kuchi era bali kuchi oboli omukuru bana abantu bali wano obwa government eri kuchi abatagulawo abantu okusayo abantu bali mukweyi yabonga bo wafunira walaga tebachalina ko station ntufu tebakati ndi wano nkola wano akera kumachanga agamba kangeleke nakwasa jenkola ki kati yatomera chatomera tachaliko gamba ndikakate duka lino ntude nkola ki ngenda kola tigoli wawa je okolera muno ah nze ndi musubuzi badoze kusu badenze kusu bero jisanzo Enbere nkalubiriza nnyo kubanga nemijagala kugula sibiraba. Dono nyanga. Bintu bya kuteba, olina kugamba oyagala ki, njagala kino. Ekibadde kyebisatu, nakugamba yongera mwaka sente, nkole ki, nkukikufunire. Gisanze mutyeyo gyobeera gyowanga. Embera nzibu nnyo. Muwangalira wa. Nze mpangalira mu kiswa. Kiswa kiri didda wa. Kiswa kiri side za nakawa. Wano. Sebo. Bakuyita mukyala. Nze nampereza Lovina. Banda bije mukyala nampereza. Bagambe kausha batumide. Ohayi kada kagali kafu. Akagali. Akagali kwentambulira. Kwentambulira. Bade manyika kutunda. Ah. Embera abantu bana abasibwawo akedi. Bali kuchiba nange. Embera. Ndio mukubo nedduka mu ndomo. Toyinza gamba mbu nina dduka. Toyinza abaina ina maduka kyesonga lwaki njagala okudde ekigambo ekivamu. Embera yombi nnyo gye batuyisa balinga abalonda mutoyinza gamba akedi bazigale ate ku kkubo mbu ate bo baggulewo ab'okukubo baggulewo ate nga bagambye akedi ziggalibwe obusosoze ne butandikira okujjaawo n'ekira gavumenti kyakwa toyinza kuggalawo bantu nga tetunafiirwa mulwadde n'omu bonna bonna abalwadde tekuli n'omu yali afudde mbu ate batuggadde naye ng'abaakafa abatafudde korona bo bangi bazibu Bani sobali ni balaba emyezi enaje bakwatiridde mu kolono ono ne balaba nga tebafiiriddwa muntu n'omu ne bagamba kati sobodde omukwatira emyezi ginena katugulewo bantu bakole tubabulire ngeji bagenda okwekuuma mu ne kolona kubanga era ne wajja wano nga mungi nnyo asobola okuttanga wayatte eyitale natta mu America asobola tutta mu kitali kirungi wadde n'akamu ne kadde okunyigiriza ne bagamba mbu nno basoke bakebera akedi balabe distance erimu naye ngaate baali bazizimba buli akedi gye baali bazimba confirmed by government confirmed mu government mu KCCA ne bajuwa buli kimu mu akedi esobola okubeerawo yo KCCA eyogera ki kwa akedi zaaye ziri mu kibuga kyayo ekiri mu capital omukolera abantu KCCA bwe gye bagamba ekyawo bayo nayo kyagisukkako erinda kimu kya government KCCA erinze nti yegatte ne minister of LFA bajje balambula akedi ezinasobolebwa okugula Tebatu gamba banga lyonna wadde n'akamu. Bebintu babikola eri munda. Nze okutuusa ebirowoozo bya mu bantu abo. Obukulembeze tulinayo tusobola kuba ne woyogera n'owookola otya tebafaayo. Gavumenti yano tefaayo. Ne lediyo zaawa nezisinga tezifaayo. Omwana yagenze kweyo kyanaafa. Bamwogeddeko bwogezi ssaawa emu nga yeesezana ku poliisi. Naye yafiira mu Amerikaano nga poliisi emusse byasiba ku lediyo yaffe okumala wiiki bbiri nga bye baliko. Ebyaffe nti babibeerako babeera ku birala mwe temwagala biwulira kalamu ebintu temubyagala omuntu bwagamba ntugire bwe tuti babitwagaze kintu toyinza kera kumacya n'ogamba mbuba enkya temugenda kukola
soko tuwe mugapo twazali bo mtu afuna lutu amulinde miezi na nazala sidufu na ilo na neruva neka diboba leta amateka amakambwe agakolebwa chali chabulamu kino chali chabulamu chabulamu gatuna kufira muntu nomu bakuitani bambita Julius Sebofu yasine yanziza Sebofu we bale nyese bufada agenda kunyiga adava muntu muntu abwe tata mane mbera je tulimu mbinyo abasajja tubaga batugulira ebizimbe baoza tumale kusasula renti renti emyeze ka tujibaga mu kusasula tujikoze katukenda kusasula tyanga tukoze sente tulize president abeko chayogera baba subuzi tukole tya president aganye okwogera kati eno nsiji tugenda kutambulira mu bwetu tyo president abika kuogera bwa yabakuwasa minister of health ene cases abo bayita mbuyisi uri abajja muno bayita mbuyisi tobaina kibagamba nti wamunange twateseza n'abasuubuzi abasuubuzi bagulewo okujjako bana abananyini bizimbe bo bamala okwogera eri nga bo bajja bagabaagala sente zaabwe bagala sente zaabwe abasuubuzi abasibiddwawo emaali yaabwe waggulu eyo basurvivinga batya musurvivinga fe tuli wolo akatonda kati saawa zino gwe kyobomanya okulembezewa mwe mubulina mutera okuyisamu ku maloboozi abakulembeze ekyate mukulembeze president alina okwogera obukulembeze bw'abasuubuzi abakulembeze abasuubuzi bagezezaako okwogera naye be boogera naffe tetumanya ki bwe bateeseza bwe bakoma ne president alina okuvaayo n'agamba abananyini bizimbe nti bannange abasuubuzi mbaleke kubanga tubadde mu lutalo tulwana ffenna tubadde mu lutalo lwa covid ffenna tubadde mu kulwana mubaleke mbasonyiwe ebbanga lye batakoze president alina okwogera kyokka abantu okubeera obulungi mu nsi wano twogera ku nsonga z'amaduuka agakyali amaggale ate nga waliwo bba balala bagamba nti ate go magule nsonga za kedi abasuubuzi bawuliddeko bensobodde okufuna nga batunnyonnyola wabweru w'amaduuka gaabwe amaggale byowulidde mu pulogulaamu eno si birowoozo by'oyoagiweereza omuteesiteesi bukedde tv oba abagiddukanya wabula birowoozo by'abantu sekinnoomu nga bw'obalabye